Nagula obucupa bubiri mu supermarketi eryawo kabuusu. Vision Group okulivukedde TV yateekawo akazannyo omuguzi w'omwenge ogwa V&A. Mwabadde ayingizibwa mu kazannyo omubadde ebirabo eby'enjawulo okuli n'okuwangula emmotoka ekika kya VTs. Omwami ono alina omukisa yawangudde VTs ya V&A. Babadde bankubira amasimu. Tosasulayo ssente mmeka? Olina gw'omanyiiyo? Bana esimanyi sina gw'emanyi mu UPL. Emmotoka eno yawangula Lubega LVC ng'emukwasiddwa olunaku olwaleero okukitebe kya Vision Group ku mukolo ogukulembeddemu Grace Nshemeirwe, Christ African Breweries n'ekitunzi wa Vision Group Hope ne Wagaba. Naye mwabataka wano e Kampala, next time tujja kuwaayo VTs oba tunawaayo ebirabo nga tumekinga shuwa nti era nammwe bibatuukako. Kiraga nti emikutu gyaffe gyabukedde ya ne Vision ne TV West ne radio zaffe zonna mu Uganda zonna zikola, ate abantu tubeebaza okubeera nga muwuliriza nga mugula n'amawulire mugasoma. Lubega akwasiddwa akatabo k'emmotoka eno n'ekisumuluzo ng'asiimye nnyo abategezi b'akazannyo kano ne Bukedde TV olw'obuwanguzi bwatuuseeko. Okusingira ddala ne bazannyo Bukedde TV, Bukedde Fama, papula z'amawulire za New Vision, kubanga najja okumanya promotion eno nga mpita mu papula z'amawulire ezo. Semakula bambala zaabwe yakusakidde eggulire lino ku Bukedde TV.